Nga yesigamye ku kitabo ekitukuvu ekya Bayibuli mu bikolwa by'abatume essuula ya 4 okuva ku lunyiriri olw'omusanvu, omulabirizi David Kiganda asabidde abalwadde n'abatawaanyizibwa ebyokoola ne bafuna okusumululwa olw'ekigambo ekiramu. Omulabirizi Kiganda abadde mu lukungaana lwa Crusade olwategekeddwa omusumba Hakim Ssemakula nga luyindira mu disitulikiti y'e Lukaya ku kyalo ky'Erwabenge Kiraga. Mube yasabidde mubaddemu omuzeeyi abadde atawaanyizibwa ebyokoola okumala akaseera nga byamuzimbako akayumba ne bimufuula omuddu. Oluvannyuma lw'okumusabira, omuzeeyi asumuluddwa n'awaayo n'ebyo by'abadde akozesa okusinza ebyokoola bino omubadde n'akakomo ka lubaale. Mu kubuulira, omulabirizi asoomoozezza abakkiriza okwekenneenya amaanyi ge baba beesigamyeko mu buli kye bakola kubanga kye kiwa enkizo kiki kye bayinza okukola nga bakozesa amaanyi ago. Amaanyi ge twogerako gasiŋŋanibwa mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda. Amaanyi gano gakyusa amawanga, amaanyi gakyusiza abakungu, gakyusa abebyabufuzi, gakyusa abaasoma, gakyusa abataasoma, gakyusiza buli muntu. Erinnya Yesu lyogerwako mu mawanga gonna. Maanyi ki? Eddiini yamwe yakuleetya. Twagala gamba lino si ddiini, ono Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Mu kyawandiikibwa eky'olunaku, Peetero yakola ebyamagero eri abaali bakuŋŋaanye naye ne baagala okutegeera maanyi ki ge yali akozesezza. N'abategeeza nti amaanyi g'Omwoyo Omutukuvu ne Katonda wa Isirayiri ge yali yeesigamyeko okukola ebyo byonna bye yali akoze. Ku lwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.